Shibaholics, what's up? Guess what? Yes, I'm gonna be killing it. Omuyimbi Sheebah Karungi yeekoze munnange ate ebintu bannange kyakoze abawagizi be abaziniddemukko munnange ate amazina wano muganda wange era nga Sheebah ategekeddwa agenda kubeera ku stage y'emu n'omujamaika muyite munnange ate Spice so Rema Namakula nabyo ngenda kubeera nga mbikulagakoko mu maaso awo bannange abadde ayaka Spice Diana nabyo ngenda kubeera nga mbikulagakoko mu maaso awo Bampite Jaminati nsinza ku Jaminati Yugi wabula ntandise munnange ate n'akatambi ka Sheebah Karungi avuddeyoko ne energy n'awaga abagambye nti nno ngenda basekula munnange ate omuziki jjukira nti nno ono ategekeddwa era ng'agenda kubeera ku stage y'emu okugenda okubeera Cindy Winnie Nwagi Kalole Kasiita nga omujamaika bamuyita munnange ate Spice yagenda okujja munnange ate mu Uganda so abayimbi benkumenyedde nabo bagenda kubeerako so nga ate ne Sheebah naye wuuno munnange ate bamutaddeko wabula Sheebah Karungi avuddeyoko n'omuliro n'abagamba nti nno munnange ate wali wonna kigenda kubeera kiriya nnyo. What's up, Shibaholics? What's up? Guess what? Yes, I'm gonna be killing it just like you wanted on Spice Official, the Queen of Dancehall, coming to Uganda at Lugogo Cricket Oval, 9th May 2026. Presented by Safari Beats, Showtime, Ra, you know make it ticket, nobody kata kata, you know me Queen kama, me body gives it. Omanya bironja tabifuna tabiraga. Excuse me. Hello? Showtime. Munnange ate Sheebah Karungi so bw'atyo atulaze munnange ate energy wali wonna nti agenda munnange ate baggonda omuziki okugenda okubeera munnange ate Spice omujamaika ensonga lwaki asoose n'abaziniramuko gali amazina gali ag'ekijamaika gali oba ogategeera gali muganda wange ago nga bw'ogalaba bannange Sheebah Karungi tagwayo wabula ng'ate nga nkongeddeyoko Rema Namakula avuddeyoko mu bifaananyi munnange ate ebibadde birabika munnange ate obulungi omukyala abadde so nice abadde anyumidde munnange ate gomesi wabula akaviiriko muganda wange kabadde kamutawaana nnyo era nga ndabye wali munnange ate obwedda bakomentinga ku kaviirike munnange bambi kabadde kamunyumidde omukyala Rema Namakula munnange nno ebifaananyi nno abitadde wali munnange ate ku Instagram bibadde bitambula omukyala munnange ate Rema Namakula so nga nkongeddeyoko wali Spice Diana naye munnange ate mucekinzeeko mwana muwala ono ebibadde bitambula wali nti talina manager biki omanyi waliwoko gye yabadde munnange ate ebukomansimbi actually yeezobye munnange ate ne promoter eyabadde amutegese munnange ate wali ebukomansimbi ka balance munnange ate ne kafuuka ka balance naye nga yonna gye biggweredde actually ndabyekoko akatambi nga bamaze munnange ate okukkaanya promoter avuddeyoko ne yeetonda n'agamba nti no munnange ate nsonyiwa biri munnange ate tubireke naye nga ensonga tugenda zitereeza omuyimbi Spice Diana n'agamba nti no nedda tekirina buzibu kasita munnange ate kiwedde so bajjeewo biri ebigamba nti no yiyi Spice Diana talina management lwaki naye ate nga emabegakoko nga nkuzizzaayoko yavuddeyoko Spice n'agamba nti no nedda nina management yange ate eri organized munnange ate bulungi so omuyimbi munnange ate Spice Diana avuddeyoko n'ateekayoko akatambi wali abadde munnange ate mu woofiisi ye muyimbi munnange ate Spice Diana so bwenti munnange ate bwenkoze kakasa nti osubscribinga so oleme munnange ate kusubwa binaaba biteereddwayo ebirala kasita obeera ng'osubscribinze ojja kubeera updated